ngebula saa busawa okusunzira kwa banavuganya kubaka wa parliament kuwewo abadde besunga nti ensimbi z'okwewandiisa zinasalwako bavide mwa ongayo ky'omusota kino kijiri kooti etaputa amateeka ogoba omusango ogwali gwatwalibwa abavubuka b'oludda oluvuganya gavumenti nga bagala ensimbi parliament zayisa obukadde busatu zigibwewo omulamuzi Rumi Kasule mu nsalawo yategeeza nti abawaabi tebaleese ensonga zimatiza kooti kwebyo ebyasalwawo palamenti ono era ategeeza nti okusazaamu ensimbi zino kyakutataganya enteekateeka z'akalulu k'omwaka ogujja kyokka abawaabi tebamatidde agala okumanya lwaki gavumenti teyagala bantu abatalina ssente kukulembera abantu lwaki gavumenti eyagala bagagga babinojjo bakulembera abanaku lwaki gavumenti eyagala okumenyawo ghetto etekewo abanisitizi ku mpaka mu kuwaba omusango guno oludda oluwaabi lwali lwagala kkooti esazeemu okwewandiisa kwabo bonna abeesimbawo ku bwa pulezidenti wakyakolebwa mu bukyamu ekintu kkooti kyewakanyizza ensalawo ya kkooti eneyongedde okujja abawaabi mu mbeera nga bagamba nti omusimbi omungi ogusabye waagala okwesimbawo okuba palamenti n'obwa pulezidenti gukugira abaava okwenyigira mu by'obufuzi There is a political madness roaming in the country. Waluo okugweda ru mugwanga. Toyinza. That's a lot of money. And we are not saying this. Tutuwagira kuchino kuba. Echine chintu chuku vya abantu. Chiba jamu kukulembeze. Chiba chila gantina abantu abatasobola ziwa. Tebagenda kubera nga benyigira mu by'obufuzi bya Uganda. Era abali na sente. Bebo kaba gendo kusigalanga benyigira mu by'obufuzi bya Uganda. Omwoyo gwe bayisizaamu amateeka gano. Tegwali mwoyo mulungi. Bayisa amateeka gano ng'ekigendererwa kyabwe kyakwekuumira mu bifo bya parliament bano nga bakulembeddwa musomusa omugoba nsonga bawezi nga bagenda okwongera omusango guno mu kkooti ensukkulumu omulamuzi alinga nga abadde ku bunkenke alinga nga abadde ku biragiro tugenda kubikkiriza kyetubategeeza nti tulagidde aba looya baffe bagende mu supreme court Yes ndi wakati kw'ebyokulonda Dr. India Badio Kigundu abadde amaze otegeeza bannamawulire nga kkooti tennasalawo nga abadde bagenderwa ku nteekateeka eziriwo mu kuwanisa banaavuganya olunaku lw'enkya okujjako nga waliwo ekikyuse oyo yenna ayagala okwesimbawo olunaku lw'enkya alina okuba nga asasudde obukadde mu busatu okusunsula kw'abo abeegwanyiza obukiise bwa paalamenti kutandika nkya mu ggwanga lyonna Ivan Kimuli Kigozi NTV akawungeezi